Bulijjo mbagamba nti ebirawo kintu kikulu nnyo era omwana omuwala w'asalawo okwanjula ew'abazadde be naye tolina ky'amaanyi ky'ogenda kw'abazadde kubajjukira nti n'abazadde bano babeereddewo omwana waabwe bamukuzizza bamusomesezza bamutaddemu sente nnyingi z'otasobola nakusuubira naye munaye ku lunaku nga luno leeta ebirabo nabyo byolaba nti biri wafit nti otutta omwana w'abandi nabo bajja gamba nti waawo ddala munaye omuntu ono you know nga tewali excuse yenna era munaye ky'ovalaba nti innocent yagambye nti nze seremba temuntegeera bambi yagenze naye n'akirowoozaamu n'agamba nti bambi mumpadde omwana Nora ali very beautiful ate lwaki munaye sibaleetera ebiraba bazadde munaye byebasaanidde. Mukukomawo yayambadde red, green ne gold. Oh my god, banaye Nora ate si yalina long face, bambi ne ka makeup teyataddeko kanji. Omanyi munaye abagole b'ennaku zino balowooza nti no woteekako too much makeup, n'oteekako lipstick yena ng'ali bw'ati kwekunyuma. Neda si kwekunyuma, manya skin yo, manya kala yo, ate munaye omanye ne kind of makeup gw'olina okukozesa. Kubanga ne makeup alina fesi zaagenderako nti eno langi ya dark tan era agendako nti ono ali brown, munaye nga nino ye kala egenderako. Tomala gakozesa munaye foundation oba makeup yena yina n'omuteeka ku fesi yo, manya ki ekisuutinga skin yo. Era ky'ovula nti no ye Nora yabadde perfect bambi nga womulaba nti no makeup takulukuta ate ng'asanyuka wadde yeekyanza atya bambi makeup yasigadde ali intact. Nora webale kumanya bintu bino ate webale kulana Saturday edition kubanga bino ebintu buli lwa mukaaga tubeera tubibasomesa. Senga wabana gwe yakulembedde ensonga zino wammanga, ensonga zino eziri mu ddiiro wano. Ebintu bino tubikkirize tojyamu omwoyo naawe. Senga w'abaana, gwe yakulembedde ensonga zino, nziramu okubuuza ogwokubiri, ebirabo bino bye batwetedde tubikkirize? Engalizaanawegutebe guli njagala okampa eri Nora. Waliwo okutuuka eyi n'agamba singa ye yabikkiriza ebintu n'ebyawandiikibwa bikyogera mu lubereberye 24:57 tunayita omuwani tumubuuza mu kamwa ko n'agera n'omusajja ono Innocent Nora, ebintu bino tubikkiriza ebiriibwa tubiri ebiriika tubirye onaagera ne Innocent? Ye taata nga mwami Innocent yabirese engalizi omwani engalo nga tesiwera. Amannya agange nze Nakaweesa Robina. Kaakati Nora mwana wakumeka mu maka gano? Kati omwana oyo omwana wa mukaaga mu benzadde. Owulira otya? Mpulira essanyu, nze nali mbuganya kuba kaluulu era ye Nora okuleka nze omusibirira naye nze mugumya bugumya nti obufumbo si bwangu, wabula abeere mumalirivu ku ekyo kyatuuseeko era kyatulaze agende mu maaso n'ekyo kyali nti kyasobodde okufuna mu bulamu bwe, kuba afunye omuntu anaamukuuma mu mbeera zonna. Njagala agumireyo nga Mukama ye mubeezi waabwe. Naye tolumala okugufuna byetulayira abasinga tulyerabira mukwano nnyina ensonga zange zenjagala leero twogere. Waliwo embeere zawulabagala kakasa nti ati gwe teziri twawula. Wandirayira nti nno njagala kuba wano ndaziwo obusente era wandirayira nti nno njagala kuba kati nno naakumanya. Wandirayira nti nno njagala kuba wano ndi sereebu. Waliwo omulala sente zendaze neeraga bugenda kukya nga sizirina n'amaanyi gennyina nga Innocent bugenda kukya nga teriiya mmanyi
na yele nukwa nunge mbele vize wetu. Laila, uvo lisigalo ucha njagala Laila. Laila mazuma ga katonda. Latuwa mwela tuntisili kuchawa. Amenga na mwamu ganyo kuziku wopu wabika. Aha, wamazili biyo gira. Na gamba, moto kwa jagara. Chwede. Na hiru wakubeni na kuzinaki sidi entezistusi. Na watu wafiki wanji. Tukulete teno teku kwa mkono. Hiru msirikala kuhimilizo yogena bugenzi. Yusikate tu watu jabeku wa saganya. Na gambi soko ufuke morokeno. Ebisigadde awo maro kunyo irogurunji atulete dalaba sikali je bayimiriza oja kuwoize byo kubaddamu bono wo bitegedde kuri muno awo nogena kuba iyo mumaliriza no senti antumye na ngama kwetira akalabo kano nkugire mu lule no je kuwe ngamba evo mukwano guna yego kume nganga kuri straight worabanga gukyama ngo pima otereza ngamba Mkwe kampa seno, abasa jema manjira, kujia mtu ono mteka msente ngazi no, nasigaranga mtawanyi, awongo bafumita. Aina mwana na ngamba, lewa wanga kunyizi zati, ya, bambi tomusibida angasumbusa. Ino senti na ngamba angugambi, omukwano bora wanga kujizi, kutandiswa kugwerira, kwa atashua penango kusongora. Mwagunda wanga kubaguti. Ate wala wanga techeve ilika. Otumula kukara mwe na otakara mwakanga masoke. Awono na mana ngambe vyo wano vimaliriza. Ngoviteka kwa wano kajia kutambula neno paka mwana lwede an 80 degrees. Tuali sukawu. Hivyo vimaliriza vyo nana ngambo vikwata na uvikari ilamu. Kwa mwagamba yu wa mathematically calculated. Ama nyanze seremba mwanga innocent. Ngandi msa jamsuvuze. Nsobola Nairobi na China. Omukyalo ono omumanyidde banga ki? Yes, omumanyidde myaka gisobye mu etaano. Mwesanga wolo? Abula jamu bashakosa kukwesa. Kale, Makerere. Mwesanga Makerere, jwa musanga? Makerere, ku university. Naye emirimu gye nkolerayo, we nava. Ye yali asoma gye wamulabira n'omwegomba nankuba ebimu ku birungi ebyemulabyeko mukyala muguminkiriza ate talandukana bigambo na ngambo ebintu yabikwata mpola mukyala wange Nora Nautaya nkwagala nnyo era obweyamu bwange ngezeza ko butuukiriza bonna bonna bonnageza ko suubiza era n'obeera mugumiikiriza n'ensooka n'okwebaza famire ye ebadde ngumiikiriza gyendi Nora I love you I promise to love you forever and forever let us just organize our wedding if God possible We're planning it next year. Zivera emitwa tano joka oja kuchezimbe HJR complex nukuzo mchalago beta glory bazam noverango sasa la sentezo nituja kolol nako nitukwatida elifana ni elunze nga ulaba deo charigonza abande kamera wakoze ni Anthony Nkoyoyo atena wikugatida umkoyo neguvayonga gulabi kabulonji tukumye wano unakoralero mwere bulonji mwere Nivia, ebizigo by'enviri, ebyettanirwa ensangi zino.